Olwali tukomyewo okukola follow-up ya pit latrine gye twali tugenda okusima. Pit latrine yatandise Toyi z'ebinnya ng'era agisima yamaze dde okufuna n'emirimu emirala. Yali apulanize kubeera ng'agiteeka wano ng'agitunuza mu lusozi naye yagenda okusima wano omulaba wano. Yagenda okusima yagenda okulaba nga waliwo ekinnya n'akyekengeramu n'agamba kakyuseemu agizze wano. Naye nga mujjukira vidiyo yaffe yali etandika nga tupimye okuva ku kikondo kiri nga tuli wano wala ne tudda wano ye n'agamba wano wajja okuyita. Tuutuno wano ekinnya kyaffe kyekyo era omusajja omulaba ali wala nnyo kati. Ye waliko ssebo? Embeera egamba ki? Okuva ku vidiyo yaffe eri ssebo bakuwadde omulimu omulala ensaggu era ensaggu ogenda genda. Waliwo munnabulaya yagambye n'ensaggu musimireyo. Ayagala kubeera ng'amusimirayo. Era akati kwongeramu maanyi nakubeera ng'otandika okubeera nga naye omusimira. Mulimu gugenda gutya kati? Omulimu gwali gugenda bulungi ssebo. Waliwo abaagamba nti oyo yali smart nnyo engeri gye wali yambaddemu ne bagamba nti tosima. Ne bagamba nti no buli omu bagambye mbwe unyaka eridde. Muntu yeeragisa n'abeerako smart. Olina obuzibu bwasanze? Obuzibu mbozi bwe nasanze wali bwabadde bwakuba nti waliwo Toyi gye basimawo enkadde. Obuzibu bwe twasanze bwabadde awo. N'ogitya? N'ogamba kodde sayidi eno. Okukyusa n'enzira. Ate wano ettaka liri litya ligonvu oba likaluba? Ettaka lya wano kati eryeno gumu. Kati oba olaba akapaati ako ke nasazeeko keeko ekinnya kiri ekyali kiva eri ne kituuka awo. Kati wano erisigadde gumu. Girungi? Oli mu fuuti nga mmeka awo? Wano oli mu fuuti 16. Okay. Kitegeeza okitwaliriza lunaku lumu naye ssebo nnaku 2 si bwe ziri? Nnaku 2 fuuti 16 aba asimye ate ng'akyasima olwaleero saawa ziri mmeka? Saawa teziri nnya ez'okumakya? Zikyali mu nnya. Saawa zikyali mu nnya wanaagenda okubeera nga buwungeera. Abasajja abakozi gye bali. Musajja mumwongere emirimu yabeere ng'asima. Mumwongera bwongezi mirimu nga yabakolera nga buli omu ayambagana munne. Kati mulaba atuuse ku maramu awo waali awo atuuse ku maramu wuuyo awo maramu waali awo wansi. Sente ziva wala kugamba abazikuula bannaye mubeere nga mukuula sente nga mubalirira. Musajja wuuno wano ali mu maramu ate oludda owaka nga musajja ampa busente butono tampa budde kati anaakuwadde obudde ng'ali mu binnya. Tegeera either sigala salawo okuwa obudde nga tewali sente oba obutakuwa budde sente ng'akuleetera. Kitegeera kakati wano akakodya akalala wano ke banyumiza bagambye nti ettaka lino lye basimamu lino nga ye mulaba lino liri awo bw'aba alisima taliteeka wano kugamba ekinnya kino mukiraba kiri bwe kiti nga mukiraba kiri awo bwe kiti nti bw'aliteeka eno waggulu ng'engeri gye waliyo akasozisozi libeera liyina engeri gye lipuresingamu ettaka ne libeera nga eno waggulu eno waliwo pressure naye bw'aliteeka wali awo wali owatono awo bwe watyo kati pressure tebeerawo naye bw'ateeka wano wagazi ekinnya mukiraba ndowooza kigazi bwe kityo kati alina dditeeka eri mu maaso alina dditeeka wano awo bwe watyo awo pressure tebeerawo sako nako kakodyo abasima namwe mbeere ng'obadde tokamanyi konako babadde bakakuyigiriza. Kale ssebo kakati omulimu gwe baatuwadde tujja genda ensaggu bakwongedde omulimu omulala n'emirimu emirala bagireete oba onooba okooye ssebo emirimu bwe gineeyongera obungi tojja kukoowa? Ojja kukola? Kale ssebo. Mpozi n'ekirala kakati mulabanga wano omuntu oba osima ebinnya ate olina okubeera very very careful nti abantu obutabeera nga bafuna obuzibu. Buzibu ki? Wabeerawo obwana, wabeerawo embuzi, wabeerawo ebintuntu. Omuntu asobola okubeera eri n'abeera nga asobola okubeera ng'akigwamu ate n'ofuna obuzibu. Kati bino ebintu bino bye mulaba wano bye batadde wano lubeera nga lukomera nti omuntu ne babeera bakola tajja kumpi na kinnya kino
olaba olukomera buno. Eno ye gundi safety measure yaabwe gye bakola nga basima nabeera nga ateekawo ebintu ng'ebyo. Omuntu tajja wabeerawo obwana buno katulabe tugende tulabe naye biteekawo ebintu ng'ebyo ne babeera nga omuntu tajja wano kubeera nga akiriraana ye ne babeera bagenda okwebaka oba babeera bagenda babeera bamaze okukola then ate nga babikkako naye wano ne bw'obeera okola emisana era wabeerawo obuntu abaana basobola okubeera nga bajja kati oba olina okuteekawo akakomera ako ngako nga mukalaba ng'ekinnya kiri wali omuntu obutasobola kubeera nga ajja n'abeera nga akigwamu so ye embeera bwetyo bweri kinnya kyekyo pit latrine nabagamba emigaso gya pit latrine kubeera nga amazzi bwe gaba gagenze pit latrine eba esobola okukola mulimu ebintu bitalina kunafuya naye baba abazungu eyo mubibiri era osangayo butoyitoyi nga basimasimaawo ebinnya ddala bagenda ku camping eyo mu bibira bubeerayo so ye embeera bwetyo bweri agenda kubeera nga amaliriza enkya bagenda okubeera nga amaliriza ekinnya kino then ate enkuba kyeyo omulala yamuwadde omulimu gw'ensaggu agende nga akola ensaggu asima ekinnya ekirala. Etyo vidiyo yaffe wewedde nga olwaba atubuuzizza mwami asimira fuuti mmeka sente mmeka buli fuuti agisimira $1,000 zokka. The cheapest ndoza gwosobola okufuna kuba balimu bali mu $2,000 bomu bali mu $1,800 wali mu $1,kitundu naye $3 abakolera ekintu kyo. Kati tugenda day 3 omwami owa toilet bwe yatugambye okubeera nga agimaliriza olunaku olwokusatu tugenda Toyi yasimye eri katale naye nga yafunye edda n'omulimu omulala ensaggu yafunye omulimu ensaggu twagala balaga nga twabagamba tubalaga ebintu ebyenjawulo mu Uganda bintu byasobola okubeera nga mu Uganda okola nekibeera nga kiri very cheap ate ng'owalala tomanyi nga bakikuseera nga bagamba nga kintu kiri very expensive. So tugenda kulaba tulabe omulimu we yagutuusizza ate olwo n'amala ate tumutwale ne Kadaama yagambye omukolera ate era ku ploti ye y'ensaggu okumusimira Toyi. Waliwo Toyi ne kaddiwa kati ayagala kubeera nga amusimira endala. Ate omwami ali very cheap kuba asimira $1,000 naye abantu abasinga basimira from $1 paka ku $2,000 ate nga akola nnaku 3 aba akuwadde ekintu kyo nga kiwedde bulungi. So katugende tulabe ebintu ebiri ende tulaba atuuseewa atandika okubeera nga akola ku mulimu omulala pozi yabagamba ne advantages za pit latrines kubeera nga omuntu osobola okubeera nawe ewaka for emergency amazzi gagenze mazzi engeri gye gagenda waliwo n'ebitundu ebitannaba kutuuka mu mazzi ate nga basima n'enzizi. So katugende tulabe watuuse. Yatutuuse tukomyewo ku kinnya kyaffe. Musajja amala leero wali mu gundi distance zagenzeeko mpitirivu obungi. Musajja mwongere emirimu ava wano agenda nsaggu bw'anaava ensaggu ja kulaba ati jadda nza mulaba kati gyali wangi sebo kale sebo naye gye bale sebo bigenda bitya bigenda bulungi omala leero kugamba akasente bakakuŋŋaanyi akasente kabeewo sente kabeewo omwami wuuyo mulaba ndowooza omulimu agumaze buuye wansi omulimu agumaze wuuyo waliwo abadde bawakana nti wasimidde ennaku 3
bo nga balowooza nti tulimba bulimbi ne mbagamba omusajja oyo tamanyi na tukutuku ne jipu emusinga kudduka naye nga ye muntu wa mutawaana. Kati oli lwedde okugenda Ensaggu anti tuba tugenda leero engeri gy'omala leero ogenda kale sebo